Lunch, lunch, Priestly, lunch. Akachiko, akatestesi, akemikolo, jomagarwa wafe, Father Sebuliba Edward, ejokubawo nga 2 November, ku kereziya ya mbaga tuzinde, ekiziba. Kaita fena buli omu okubeerawo ku launch, launch, launch ey'enteekateeka ey'emikolo egyo. Okutandika nga 2 mu 2 ku wooteri eya Papa Paulo ow'omukaaga ku ssaawa 10. Oluvannyuma buli lwakutaano ojja kubeerangawo enkiiko. Olwokutaano olusooka 29 Oktoba oluddako nga 5 Novemba oluddako 12 Novemba olukomekkereza 19 Novemba. The Organizing Committee of the Priestly Silver Jubilee Celebration of Father Sebuliba Edward due on 20th November at Mbaga Chiziba Parish invites all of you, everyone, to the launch, launch, launch of the celebrations on the 22nd October 2021 at Popo the 6th Memorial Hotel, time 4 p.m. Thereafter, meetings every Friday. Friday 29th October, thereafter Friday 5th November, Friday 12th November, and finally Friday 19th November. Come one, come all. Thank you. Afael. Mwanyere Nabi. Asante.